Ddamu essuubi, ddamu amaanyi, ogume omwoyo. Lekeraawo okwogera n'abagamba ne guno gutusaze. Tolina gw'obajja naye, era tolina gw'ogenda naye. Ne bw'oba ofudde bakuziika bwagu bw'omu. Kati fubanga bw'osobola onyweze bondi yo n'oyo Katonda agamba nti omwaka gwo agenda gutikka engule y'obulungi bwe. Fuba, fubanga bw'osobola, nyweza omukwano gwo ne Mukama. Bw'ayogera Mukama, Zabbuli 65:11, ateeka engule ku mwaka. Engule yeeriwa? Naga nti bwe bulungi. Wonna wobadde olaba ebitakusanyusa, Katonda agenda kussaawo ebikusanyusa. Wonna wobadde ofiiririrwa, Katonda agambye agenda kussaawo obugimu. Ettaka lino lyolaba libadde likaaba ennyonta okumala ebbanga. Mukyajjukira? Mujjukira akasana pereketya ke twayitamu? Kaali k'amaanyi nno, kakyaliwo. Ettaka terinywedde amazzi, terikuse. Abaali baagala enkuba tebali mugamba ni Mukama erekeraawo kati ate etwonoonera. Abalaalo balina amazzi ne ge bateetaaga. Abalaalo ono anyenyeza omutwe, alina faamu. Otuuka ku faamu kati ng'ente tolaba bwe zinaayita, nazo zikyatabuddwa kati zinywe ziriira wamu awo, kuba awasinga obungi amazzi ganjadde. Oba okitegedde? Katonda bw'agamba nti agenda kutonnyesa obugimu, olina kulembeka.